Yesterday, yabadde birthday y'omugenzi radio, and one of those closest people radio beyayina era gwe yasemba ekola naye ne tetwakulabyeyo nga baba celebrating ekagga. Nabadde busogga bonda omanyiyo ku mwalo nabadde too bad, but with radio celebration ya every day, all the time, forever. Buli moment omuntu gyafuna celebrating a radio, because we know what kind of person he was. Ate kyagenda osigala ng'ali mu bulamu bw'abayimbi ne bafaani. So celebration ya radio is forever, lifetime. Okay. Yes. Abayimbi bamubeereddewo naye abantu abasinga abayimbi bwe bafa tebafaayo ne bambi bagenze ne babeerawo n'omwana waabwe ne babalaga love, the care. I saw the videos. That was beautiful. Manyi family singa zisasikanga abantu abamu bafudde naddala ekibagatta naye with radio family together, which is beautiful. It's what we love to see. The kids getting together with their mom, the grandmother, and the family. It's beautiful. And I'm happy that people are not forgetting radio, because that is what it deserves. It deserves love forever. Okay, watunya music industry gwa mu ku bakyala abakabi be tulinawo na music industry with an icon so boza apparently ko abayimbi nga bavayo nga beeyogerako bokka nga bagamba if they're to do a music part, they should be given 5 billions. Those are 15 billions they were promoted about your turn. What's your take upon that? 5 billions? Yeah. Bebe kugamba mwe 5 billion, ne camion 5 billion, ne ba promoter 5 billion, but tegeke bato yabo. Hey, which is okay. I mean, buli mwa manyi wafi like amanyi chagwana. Some tabana gamanzi nyagala zino, this is what, echinjam, then that's okay. If there is a solo cha affording, well and good. That befudde ko bokka. Well, manyi music ono ali white. Ate era it is like eringa nyanja, erimu ebennyanja ebingi, buli omu abeera yenoonyeza ki ekyokulya. Kizibonyesa ng'ekinyanja nga kineza kinyanja kinwakyo emmere. So that's how life is. Omuntu ayokweyogerako, it is okay. Kubanga tuli mu mulimu, buli omu amanyi omulimu gwe. Amanyi kyayitamu ne kyayagala more than bw'omanyi eky'omulala. So that is okay. Naye omulala ng'alina kyayagala naye avaayo naawe opinion. Okay. Yeah. Apa waliwo teki aba big three abamu nga bagiwakanya nga bagikiriza. Ogikiriza mba big three okiriza nti gye bali. Yeah, I mean, omanyi si kirungi nnyo kukola ki kwerabira past n'abantu babaddewo before us. It's good to respect by'ovudde by'osanzeewo. Kikuyamba nnyo naawe okubeera nga omanyi ky'oli ate naawe bw'ovaawo, you want that same respect. So there's been big three from day one, and it will always be. Banga balekawo legacy, balekawo mark that nobody has done yet. Naffe abajja tukola mark zaffe, buli omu alekawo legacy. Bagikyusiza kati bali ba big two. Simanyi ekyo sinakiwulira. Bagikyusiza Amiri yagambye bali ba two kati. We can have big 10. You know, banga industry yonna ekula. Twatandika nga tumanyi Chameleon, Bobby Wine, Bebe Cool. Ne wajjawo another regime of Eddie Kenzo, Bakim Saha, Wazewo, Baredi and Wizo. There's been Palaso, there's been Bani Abala Banji. Kati wajjawo era n'omujiji omulala okitegeera. So that's how life was with music. Wajjawo ffe naffe tujja kubeerawo ate waddewo abalala okitegeera, like that. Tekyakulumyemu gwe ng'owembogo omuno omujja ku list. Ani? Bobby Wine ku list bamugyeko. Bani? Bamugyewo Kamili yagambye kati kuliko ye Kamili na Bebe. Gambye nti buli omu ali wa opinion ye nga bw'ayagala, which is what's your opinion upon that? Ati nze nkunyonnyodde yange ne nkugamba nti mu music industry waliwo abantu abatusookawo ate okuba nti wazzeewo abalala tikijjaawo baaliwo basigaza respect yaabwe ne legacy bebakola baabikola ate tebasobola kuddamu. They can't rewrite the present. Bakola ebyabwe. They're living ebyakati ng'ebyakati. Wazzeewo abalala n'abalala ng'ekine kwa example ningamba naffe weetuli waliddawo abaki abalala, and that's life. Okay. Tosobola gigaana. Kati omuntu wenna wa opinion ye ate era naye aba mutuufu mu ngeri kubanga ye. Endowooza kati nawe ngoweeyo. Okay. Kyibba Nyiba kifuuse Kyibba Nyiba. What's your take upon that? Ba writer aluguza gwe n'aluguza omulala, n'aluguza ono. There is a saga that ebadde etambula obadde endowooza ogiraba. Writer aluguzizza Ava ate eryo Sheebah aluyina. What's your take upon that? Eri ba writer abaguza n'aguza Spice, n'aguza Ava, n'aguza Joyland. It's been there, like ekintu ky'ennyimba ekyo kibaddewo nnyo kubanga
abantu buli mwana anoonya kyakulya right asooka okuguza olimba ate ng'omwadde sente kuliyala abantu n'afuna muwe nyingi. It's been there which is not good si kirungi. Kyova olaba nze era ojja kusanga nga nkola ne barayita batono nnyo like bemmanyi nti njagenda ne wasaha mugambe kyali wange mpandikirayo lulimba amanyi value tasobola kumpandiika ate n'omusanga aliwadde obulala. Miss Henry is professional like omuntu ali professional tayinza kikola ekyo kuba ekisooka bakugyeko sente nyingi ate aba ategedde value nti omuwadde sente ezo oba ajja valuinga art because amanyi what it means. Naye kati ebiseera ebisinga barayita batandika they don't know what it means oluyimba kuba ng'ogenda teekamu video obuddebo audio bingi kati asobola ayinza olaba emitwalo oba 3 oba 4 kakadde mmeka zonna z'obumwadde ng'enti naye n'atalaba bingi by'otaddemu. So professionalism is what matters. So abayimbi tebakubagana bakube writer okubakuba okubanagana tegena solving anything. We just have to love our job. So bangwa otaddemu kagoba ko otaddemu olwo naye ataddemu ate nebikola idini. Nze I faced it nange before but bibadde nga byamunda like kibadde nnyo kyamunda but si nnyo because nkugambye nze kyovala nsigaza abarayita batono ate bemmanyi nti ajja kubeera nga ali professional tajja olimba lwange dukola ki lunguza ate aluwe n'omulala. So we just have to work ng'ebintu biri professional. We have a writing like somewhere omuntu omuguza oluyimba muwandiike nti baneegundi muguza oluyimba sente bweziti rights zange oba zange ne writer. We should do things like professional. Naye ng'oli bulungi bafani baade manyi nti oli bulungi baade manyi anti walabyeko ekigo kula mawuunu gamba ebigo bya bulijjo abantu bagwa. It's not new. I mean that's life. Naye stage yaliko amazzi yali ekuba etonnye ate nga tulinalimu normally ze sikosa nnyo nkondo ku stage ez'omu byalo okulekeze Kampala nti nga wano comedy store I can do a heel and I love heels but mu byalo sizambala nnyo okussa boots. Naye kwolwo buutu yange teyaliiko yali eserera ate nga ne stage eserera. So nali nva ku stage I think nga nkoze na bingi performance enkooyi. I lost balance and the stage eserera. And it's normal. Akantu ako twagira bandigambe nti omunayi waswala mu ngeri emubenda ate twalaba okuposta ate kati nswale ki I mean buli mulimu gulina challenge zaabyo. Meanwhile wao n'ebigobe tugwa ne mutabimanyaako mean fiki ya ono fiki goyambadde yagwe ekigo kirabanga yali twali kushoyo emu eyo Northern Uganda yayitako okitegeera. So osobola okubeera ng'olinnye miisi kubanga tomanyi what's behind you tomanyi what is in front kati gwoli kwewujjodde noddeeri you don't know. So anything can happen. Okay, tell us about your album. My album next year probably or early or late year to depend on the mood. Naye nje sonza I mean sikolangako nnyo album. I think I've not done an album. Nakola EP naye EP yansanyula cause twalina EP party which was beautiful. Nezijjako oluyimba olukyasinze mu bulamu bwange bwonna siri regular lwava ku EP yange. It was a mini album. Naye kati njagala ndemu nkigezeeko koleyo album enyimba ennyingiko more than like maybe 10 songs because nina ennyimba banange nnyingi nene zina recording am lockdown nakati sizitanga and it's good music. I want to put it out eri bafani Spice Diana tulaba kati bikyuse bagamba mwenezi bato zammwe bangi bagamba kati aba mumanyi mutwale bato zammwe eri sagana bibula nabagamba kigambo bato kyabana musawo kade kunsawo Okay, your last remarks to the fans and what should they expect from you? My fans should expect music. That's it. Just like what you've seen today at Comment Store. Good vibes, good music. My funny bangi checho. That's all I can offer. Music and myself to you, my love. Spicy. Natuzeyo ku issue ya radio. Bomu ku bayimbi abali bachali benyu. Ogendayo kono kyalira ku mama oba n'omukyalira ko yengayo omugenzi. Besides okuba nti ogenze ne camera. Yeah, I've been there. Like niza no bani message nawere esatu Avudeyo. I was in Kaga. In fact nagenda nze na timu yange feka. Tumulabako mami tunyamyamu naye. Era fena twetaganga buli omu asobodde. I mean nze njagala nnyo mukama wali banzije mu bulamu bw'ensi eno. Kale God forbid. Mulambulenga ku mami wange. Mumugumyenga bangi. Kubanga I feel like kijjamu w'amaanyi okumanya nti omwana wange yayimbira ensi yawaayo obulamu bwe kubanga omuyimbi abayimbi tetulina bulamu obulamu bwaffe tubuwa public n'abantu. So kati abazadde baffe nze mama wange ayinza bandabako omulundi gumu mu wiiki ate nga mwe mundaba ebbanga mundaba akaseera konna kati. So I feel like our parents
tetubawa nnyo kyetubawa kati mwe musigalawo nga ffe tuvuddewo. God forbid, I'm not dying, but I'm saying, so my mom would be happy to see my friends, my fans go and check on her. So it's the same we should do for waliwo mabegera complaining nti no waliwo neighbor we nannyini ttaka abaziyiza okuba nti ekkuba okugenda we bazika omugenzi. Ensengo eyo abayimbi mwagikolako etuuseewa, like did you do any help to that issue? I think even the last time I was there, I talked about it. Now, yeah, the money that is needed is actually a lot of money. A lot of money that you can't do as one person. But it takes all of us. It needs all of us. Look, tugezezzaako nnyo okwagala okubeera nga tukuma legacy n'omukwano okusigalawo eri abayimbi abatuva ku maaso. Kubanga, like I've said, it's what I would wish. I'd wish to be remembered for the good things. Yeah? Wadde wabawo ebigaana naye njagala to be remembered ebbanga lyonna cause nga bwe you're a person ow'abantu tokyalina wa family yo. So we need to do this for radio and for us, for the fans, the industry, obutaswala kubanga kituwa essanyu nga tuzzengayo wa radio ate kijja tuwa n'amaanyi n'okubikolera n'abalala ababa bavudde mu bulamu bw'ensi moving forward as industry nga bwekula. Mu kaseera ke tugenda mu Spice Diana kaseera ka bululu abayimbi mugenda kwewala muti okubeera nga mu participating directly mu bya politics okubanga tebyonoona music career yammwe. Well, si buli omuntu alina obyewala. It's up to you. It's a choice. I mean, olaba abayimbi bangi nga bakola campaigns nga bagenda ne bayimba kubanga omulimu gwabwe kola ki kuyimba, mulimu gwaffe kuyimba. So eri abalina ensonga zaabwe nga tebakola mu campaigns ate eri abakola kyabeera okke nakyo. So it's someone is like choice nga gwe n'ogamba sijja kugenda mu bya campaigns kuba nze njagenda nkola ssente zange. Wayimbyeko mu campaign zonna? Nyingi nnyo Uganda nga nnene yazikoze following Spice kolabo ki gye weewulira n'ogamba eno kolabo mu bulamu bwange nakikola era ndaba yekyansingidde? Kolabo nyingi nnyo naye emu ekyasinze mu bulamu bwo. Kati first of all embalanga olw'omusheshe embalanga olwa best friend emmala nyingi Bode Red and Weasel ate tubanange nyingi zonna nungi like there's something about them abatulaba mwebale nnyo ba Spice Gadgets